oyagala kutegeera enkolagana yaffe ne Rwanda waliwo ebintu bibiri by'olina okutegeera. Ekisooka Mwami Museveni yali alowooza nti kubanga President Kagame yali wano mu majeege ng'amufuga nga ofiisa we, yali alina mu ndowooza okulowooza nti ngeri gy'agenze e Rwanda ejja kusigala ng'ekolera wansi we nga Kagame alina kutambula. Era kino omukulembeze ayinza obutamanya nga Rwanda ggwanga lyetengeredde, anti ggwanga naye nga lyayinamu omukono kye yali asuubira, kubanga ono yeyamutendeka ne mu magye yamukuzizza era amuyambye n'agenda eri kati asigale ng'ali mwana we. Nga wano bw'olaba endowooza ye yonna yakwetwala nga alowooza n'eggwanga Uganda kati alitwala nga famire ye, buli omu muzzukulu mutabani kwegamba kati gogwawa mutabani oliko omuledi nakugabeza ejjagala buyinza nga munansi tosobola kuntwala nga mwana wo, abaana bange abazzukulu mukole bwe muti. So ne Kagame yali amulabira mutuluba bwe lityo nti mutabani we kati ali wano ajja kukolanga kyamulagira. Kati President Kagame naye n'agamba nti tulina eggwanga eryaffe era eggwanga eryaffe tujja kulitambuza nga bwe tukola ki. So yamujeemera nannyo mu lutalo lwa Congo olwatwala Mobutu yajeema, era olutalo lwajjawo Mobutu Rwanda yekka ye yalulwana ne luwangula. Kati ono ne kimuteeka mu mbeera ey'obujja kubanga alaba ekyokubiri kyendaba ekizze nga kireetawo omutaawaana wakati w'ensi zino ebbiri nti Rwanda weewaawo nabo ndowooza balina ebizibu ebyabwe, naye bw'olaba enkulaakulana eri mu Rwanda n'eri mu Uganda ate nga bali bajja oluvannyuma ate ne batandikira mu kinnya kinene ekya genocide, naye ne bakulwana ne bavaayo mu kinnya eyo ne batandika kukola ki, kukulaakulana. Kati abantu batandika kuleetawo comparison ne minzaani, balaba enguudo eri, balaba amalwaliro eri, balaba ono ebibye, ne bagamba naye ggwe wabaaki. Kati era ekyo ne kyongera obujja. So kati kirabika waliwo ebyogerwa nti Uganda ebadde nga esekeeterera bali mu byokwerinda kwabwe. Bwe bigambibwa ebyo sibirinako biri mu security, sibirinako bukakafu kubanga simanyi abantu gye babakukusiza, naye nga birudde byetoloolera ku nsonga eyo. Ojjukira waliwo abantu abakwatibwa nga bagambibwa nti basikawutu, simanyi bagenda Burundi, simanyi bagenda bayita mu Tanzania, simanyi wa. N'olwekyo waliwo endowooza egamba nti kuva nze mu kulowooza kwange kuva ku nsonga ziri ebbiri nti waliwo kati bano ngeri gye batandika okusekeeterera n'okulwanyisa bali babakakkanye. Kati mwe musobola okubanga muvudde embeera gye tulaba ku nsalo.